abantu jiba al shababu basa bajasi ba PDF 12 mutego bakuze bitondo ebyo bukikadi obegwanga yogaba abantu jiba al shababu bagamanti basa bajasi asatu muenda omwagize ba PDF brigade yali kyali kalemire akakiseza obulumbaganyi mu mategereza nda bajasi ba PDF alina simali yali mu kibiji ky'omusanvu baba dibalon olinoko mu katego nga bonna wamu baba dabiri mbabiri okuva ku mudwaniro kitegerekesa katinti ya bajasi baffe 12 bafude ate musanvu ne bafuna ebisago Brigidi ya Kalimira tegeza nti batere bakajiga kenja lukano nyereze ku ije cha fude kapja sabanje okufa akachike kam kagenda kuyamba kulaba nga kitongole cha mwanga aga Afrika galili abengereza basirikale abafude akachiko kagenda ku kuteke bako kutunirira ku incident eno kulaba ti tumanye ti chiche cha fude ko incident eno kati ebinavayo na nabyo bigenda kutuyamba kulaba nti abantu baffe abafude naba abafunye bisago babera compensated by African Union obulumbaga babade growing wakati wa Burmal ne Beradin bituni bya rwashabari kilomita chikumwa no kuva mu kibuga kikuru Mogadishu komanda waffe akurire kibinja cha UPDF mu Somalia brigade ya Kayanja Muhanga yagenze mangu ku kitundu kino kulaba nti batandika operations kulaba nti bano abatuju tebadamu kukola kintu nga kino agamba nti abasirikale abali musanvu balumizi byansi ne batuusa mu ddwaliro lya Amisom Kalimira akubiriza abasirikale abali mu ggwanga lya Somalia okubeera beegendeza n'okulaba ng'olumaganyi lw'ekikanga kino tebuddamu kubaawo balina kubeera Brindara all the time, but na kubera vigilant. Kuraba nti nabatuja baba Al-Shabaab tebada mkuma surprisinga. Tegeza nti UPDF kina kolo bichisubu kukulaba nga bazimba. Bitongo liyo kuindi bigu wangida Somalia. Nga tebana bale kila buvuna nyiziwa. Tuna kubanga to building a capacity ya mkwano jafe aba Somalia. Tuna kuraba nti Somalia ebera neje. Ebera ne institutions enala eziza kuletawo permanent peace and stability mu gwangeryo ategeza nti waluwe njawulo nene okufa UPDF yagenda mu gwanga lya Somalia mwaka 2007 kati y'emyaka 10 Mutebi Sulaiman yakusakidde gulino ku Abukede TV